Gye buvuddeko, poliisi etandika okutongoza enkola y'okuteeka poliisi ku buli ggombolola okusobola okunyweza ebyokwerinda, era nga bano basooka kusisinkana batuuze okunyweza enkolagana yaabwe nabo. Wetwogerera ng'ekitongole ki poliisi kirina abasirikale 51,961, wabula nga 44,639 be balina ebisaanyizo okubasindika ku magombolola ne disitulikiti ez'enjawulo. Mu mwaka 2023, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yayisa ekiragiro okussa poliisi ku buli ggombolola wonna mu ggwanga. Okussa kino mu nkola, poliisi yeetaaga okuyingiza abasirikale 100,000, era buli poliisi ku ggombolola bateekeyo abasirikale 18 nga bwe kyalambikibwa mu nteekateeka eno. Kati poliisi esabye eweebwe obuwumbi bwa shillings za Uganda 2500 okutuukiriza enteekateeka eno mu ggwanga lyonna. So that's why in our prayer we are emphasizing only four items between now and June, which is the recruitment, the training, and then motorcycle and the counter. Ku buwumbi buno 2500, obuwumbi 43 bwa kutendeka abasirikale 10,000, obuwumbi 849 bwa kuzimba nnyumba z'abasirikale, obuwumbi 72 za kuzimba ofiisi za poliisi, obuwumbi 408 za kugula mmotoka, obuwumbi 40 za kugula pikipiki, obulala 100 bwa kugula mafuta, so nga obuwumbi 77 za kugula byuma bya mpuliziganya n'ebirala. Okusinziira ku Ssaabaminisita Robinah Nabbanja, Pulezidenti ayagala kino kikolebwe mu bwangu okusobola okutuukiriza ebigendererwa by'enteekateeka za gavumenti, naddala eya PDM. Make sure you meet. Mzee ali impatient. Even today he called me about this. Mzee is trying to help stop the thieves who are taking people's cows, people's goats, and they are failing PDM. We are doing this to stop thuggery in the villages. And so here they are saying 18. I had told him we can start with 8. He said, no, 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 no. There must be 18 police officers. Nabbanja asabye Bannayuganda okukwatizaako gavumenti kubanga kino buli omu kimukwatako, omuli n'okuwa poliisi ettaka. If we can also mobilize the whole country, like Mzee said, they can also come in to support the supporters, the what, those local muscles, because everybody needs to get involved. This is for everybody. Ssabapoliisi yali etegeeza ng'enteekateeka bw'ejja okuba nga ekubiddwa olukumu mutwe omwezi oguwedde, ekitaasoboka.